Omuvuzi w'emyaka 23 poliisi gwe yagwa mu buufu oluvannyuma lw'okukizuula nti yali emabega w'ekittabawala mu bitundu by'e Kasubi, Makerere ne Nakulabye era nga bwe yamalanga okubatta n'abakumako omuliro. Okubuzaabuza obujulizi ono bwe yakwatibwa yasobola okulambuza abasirikale gye yateekanga emirambo gy'abawala be yattanga wamu n'okubalaga engeri gye yabattangamu ssaako okubalaga gye yasuulanga ebintu by'abawala abo be yattanga omwali amasimu, engoye zaabwe n'ebirala. Amasimu g'abakyala bano abaatugumbulwa yali agasuula mu ttooyi awo e Nakulabye era bambega basobodde okukola amaanyi ne bazuula amasimu gano era bagwe baali balina essaawa ey'oku ngalo eya makuli n'ahereza. Tulina ne bulangiti, amasuuka, piro byonna bye twatutte eri abakugu basobole okufuna endagabutonde eziri ku bizibiti ebyo. Mpozzi n'ebifaananyi ebiraga wawe yali agula amafuta ku Kobire Nakulabye, ebifaananyi ebyo twabifunye ku CCTV. Olwaleero poliisi etubulidde nti ono waakugulwako emisango egiwerera ddala 5 omulino ogw'obutemu. Tugenda kugoberera omusango guno okulaba nti omuvubuka ono emisango gino gimukka mu vvi. Mpozzi twagala n'okuwabula abakyala, abamenyi b'amateeka batera okubatunuulira kuba bakimanye nti teweesobola, oluusi tolina bantu bo bagenda kugoberera ekiwanvu nnyo okunoonyerezaako, obalina okuba nga beegendereza w'oba olina w'olagako, kirungi okutemyako ku mukwano gwo. Bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naguru, Fred Enanga omwogezi wa poliisi mu ggwanga agamba nti musaasizi kino abadde yakifuula kazannyo ke nga bwe baamukwatira yali aliko omuwala omulala gwe yali aperereza era ng'ayagala naye kumumiza musu. Kwatira yali mu nteekateeka ez'okusikiriza omukyala ow'okutaano asobole okumutwala mu maka ge. Kyabadde akola abadde abatwala ne beenyumiriza mu bikolwa ebyomukwano, then oluvannyuma ne yeefuula n'abatugumbula. Nga buli lwalaba nga atugumbula abakyala bano akimuwa essanyu. Waliwo n'owa bodaboda agombeddwamu obwala nga kigambibwa nti ono ye yavuga mu ssaasizi bwe yali atwala omulambo gw'omu ku bawala be yatta mu bitundu eby'e Natete. N'oyo wa bodaboda Kasaija twasobodde okumukwata. Tosobola kugamba nti oli ne wabeera mukwano gwo alina ogusawo oba ekifuluusi kyasitudde n'omuwerekera mpaka e Natete, n'agenda mu mita eziri okumpi n'asuula ogusawo ogwo n'agukumako omuliro n'akomawo ng'adduka emisinde n'omutuuza ku ppiki nga yenna awunya amafuta, n'ogamba nti ekikolwa ekyo tekikuviirako kuteebereza kikolwa kya muntu oyo. Mu ngeri y'emu poliisi eyibanda eriko abantu beekutte nga bano beegomba ogw'okuwamba abantu n'abaana, olwo ne basaba obuwanana bw'ensimbi. Charles Twine omwogezi wa poliisi y'Abambega Ekibuli agamba nti ekibinja kino kibadde kinene ddala ekyabaletedde n'okukwata abamu ku ba agenti ba mobile money abakakalabiza emirimu gyabwe mu kitundu kino. Amanyiddwa nga Kenneth yajja neyedisguizinga neyebuzabuza ng'ayagala okunoonya ennyumba yakubeeramu, naye oluvannyuma ya taking advantage y'okubanga nti abaana tebaaliwo. Era omwana ono amanyiddwa nga mupita nga mutabani wa Robert Bonabo nabo basangibwe Kagongo. Yamubba era n'asaba ransom ya bukadde 5 obwamuweebwa nga buyita ku ssimu namba 0706 89 600 esembyayo 7. Wano asinzidde n'asaba ekitongole kya Uganda Communications Commission okwongera okwetegereza abantu be bawa namba z'amasimu ezikozesebwa ku mobile money nga waliwo n'eziggulwawo mu mannya agatali matuufu. Abasirikale baffe aba Flying Squad bayongeramu amaanyi kubanga eno essimu yaleerudde ng'esaba ransom kusinziira ku keesi ez'endala zezakolebwa, era bagenda okulaba nga eno enamba y'essimu ekyenyamiza yali registered era nga okugiwandiisa kwayo baagiwandiikisa mu kitundu bakiyita kaabwohe ekisangibwa mu Sheema. Wabula ekyenyamiza nti omuntu w'emyaka 7 ate kaadi baagirejisitayinga ne bagiwa omuvubuka w'emyaka 26. Ekitegeeza nti eyakola ekintu ekyo yakikola mu bugenderevu ate ng'akimanyi akikola nga kigenda kukola emisango. Mark Jackson Kasule.